akatalekeka. Engeje tuli mbyobulamu, kanjogereko n'abantu bebagamba nti oli constipated, olubuto lwesibye. Olulya lwa lwesibye nga tofuluma. Ekisooka by'olidde, oyinza okuba tonywa na kunywa, kimala, weetaaga amazzi, mubiri gwo. Naye bw'oba okimanyi nti onywa bulungi, oli hydrated ekimala, n'emmere gy'olidde si y'ebuzibu. Then kwata okuba carrot, zikubiremu apple ne cabbage. Cabbage embisi. N'ekirala ku cabbage embisi, ddagala lya ulcers. Wow. Kwata juice, ate ka twali tusomesa kimu kale. Constipation, carrot, apple ne cabbage ziri fresh. Then ulcers, kwata cabbage, carrot, n'obuntu bwe bayita bu celery. Celery bu vegetable, oba butunda ama supermarket okusinga ne mu butale, akatale kensinga manya nti nze ndi wa nakasero. Celery, C-E-L-E-R-Y, celery. Bwakula eno buyina ka stem, buyina akantu biringa bikola, then eno waggulu bukola bubaako. Butono bulinga obwa buno bwe tuyita bukootimiro, abantu abayisinga bwe tuyita bukootimiro. Buli awo buyina bwe bufaanana bwe butyo bikoola. Obisaleesale, obikubire wamu onywe juice oyo. Totawanateekamu sukaali, okuggyako abantu abamu bw'oba nga ebintu ebyo tosobola binywa bwe batyo, oteekamu omubisi gw'enjuki n'ogukubiramu, gukola nga sukaali. Gwe ate n'omubisi gw'enjuki mulungi ku mabwa, so mu ulcers, omubisi gw'enjuki gukola. So cabbage eziri fresh. Cabbage ekirala kye zirina, amazzi ago gagenda wunyisa. Oluusi omukka gw'ogenda ofuluma kubanga obadde bloated oluusi. Gugenda teeka muko ka gas mu lubuto. So nywa juice waazo, osobola omunywa ku makya glass, n'olweggulo n'onywa glass. Bw'oba ekyo ng'ogamba byoba juice tojja bisobola, kwata cabbage sale zirye embisi. Twetaaga kiri fresh.